Okusinziira kunoonyereza okwakolebwa kulaga nti langi emyufu kabonera akalaga omukwano okwagala zo ng'ate langi enzirugavu yokka ku lunaku olw'abaagalana eraga nti omuntu talina mwagalwa mukyawe oba anoonya okuva eri omuntu omulala yenna. Mu mbeera eno twogeddeko n'abantu ab'enjawulo ku nnyambala y'olunaku lw'abaagalana oba luyite Valentine's Day era enjo Gambuuze nga tusanze anyumidde olunaku luno agamba nti okutambula n'omulembe kikulu nnyo. I love red. Singo chetegereza anti nyambala nyo red. Ne kati atera bwe kigwawo nga Valentine ne ngamba teka kala kanyenyi sisobola kale kayo. Njagala nyo tambula no mulembe. So sagala nyo njagala nyo tambulira ku kintu ekiriwo. Kati nyambala kya kabikala kale bitategereke kangate. Nero nakura love. Nero nakura red, red and black. Gambuuze agamba nti okukyusa mu nnyambala ku lunaku luno kikulu nnyo era kiraga nti olunaku lwanjawulo naddala eri abaagalana. Omuntu onaku olwaleero yali yambadde n'abeera smart. Yadde bulijjo obeera smart n'osussaamukko. Oba osazeewo kwambala ka dress ka ka red n'okambala nga kakutuuka bulungi oba ka black then n'osuulamu akantu aka red akalaga omukwano. Bw'atyo akubiriza abaagalana okubaako kye bawa abaagalwa baabwe ku lunaku luno okulufuula olw'enjawulo n'obutalondola kirabo kikuweereddwa gye kivudde. Tekiteetaagisa mbuno obeere na ssente nnyingi. Osobola munno okubaayo kyomuwa akamulisi ka bbeeyi ka chocolate ka bbeeyi munno n'ogamba kale katugende tunywemuko kacyayi ka dina woteri zinza okuba zisedde bonnaku olwaleero kubanga ebintu bino twagala tetwagala twebuzaabuze tugenda kubiraba olwaleero ng'abantu babikolera bannaabo kati owulira otya ggwe nga owuwoyo atakikukoledde. Mu ngeri y'emu twogeddeko ne Bosa Augustine amanyiddwa nga London era atubulidde engeri Valentine gye yatandikamu ne kye tutegeeza eri obulamu bw'abaagalana. Lunaku lwa Valentine lwava Loomeeyo mu Bakatuliki era lutegeeza okwagala. Omwami baamutwalira akamuli ng'ali mu kkomera kakati ne kiraga okwagala. Okuva olwo ne tutandika olukuza nga sayini ey'okwagala. Bosa agamba nti ekyamwambazizza olugoye olwa langi emyufu kugoberera bulombolombo obw'olunaku luno. Era kalombolombo munnaayo ke tugoberera kubanga era baakateeka mu sayini eyo naye nga lwedi kwagala. Ate ne Yesu Kristo yatufiira ku musaalaba kwagala. Bati aliko obubaka bawadde abaagalana ku lunaku luno olwa Valentine's Day. Weewale byonna okuuma amakaago. Busaidi chiki buleke. Ate nawe saidi chiki. Ono mchala mufumbo. Oba mwami mufumbo. Muleke. Ono mulabo ulala. Nalutegedde nalwetegekedde. Sovola lwaki nyamba debu ya nti iranga ntunda bya mkwano. Sija chikola. Tolokuwa ntadeko ledi ya ndibula kanti. Ndiyewuziba nga sezinsa nyusa. Sija gina nazo. Ezimu konsonga. Ezisipunuli dua kuna kula Valentine. Omotutabu samaso. Kulugoye chi lwayambala. Ona kula Valentine. Lutunulide kala biri ngokusinga kulike ya red and black. Era red etegeza okwagala. Ntoluna kuluno omuntu wa kwambalira akagoye akamyufu. Kala ganti munaye ali mu mukwano era olunakuluno. Luberako n'okusiima nga tuyita mu kuwa ebirabo eri abaagalwa baffe. Ye abaffe omwagalwawo olunaku olwaleero ayambadde atya. Sandra Nabagala, BBS Terefayina, Ageesigika.